bwetu komawo umuweza uwa kabaka netu uwa dikila mtireze musaza sija kutambula na nkule taja talikiria na katono nebe muwe elawo katuba doba urende baba gambi baba duwanu nienke enche wana abela ugrupe genda yurawa jagama baba duwanu chitule tira ukutio kubanga urende wenzo kusasana atenga nabantu amazzi bageetaaga kubaka tosobola kubeera waka atenga weetaaga amazzi gavumenti n'obusi budde amazzi okulabikanga bano abanaku amazzi mugabateera gabere ga bwereere mulabikenga mutuwa ku mazzi tutaase kino ekintu paka bwekinaggweramu.